Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bannange mbadde wano empulira nti Kisasi College eyidde. Kisasi College is my former school. Bannange ntuuse okusaasira kwange eri Honorable Latif Ssebaggala n'abaana ba Kisasi College. Ngenda kuteeka nange omulanga ku Honorable kyayogedde, Honorable Latif Ssebaggala. Manyi omwami oyo mwagala nnyo, mwagala mu biti bibiri. Mwagala mu biti bibiri nti yali headmaster director omulungi. Nali ku Kisasi College waliwo emboozi, waliwoko ebyaliwoko ku ssomero. Wendijja ndibanyumiza, manyi sibanyumizanga ku lugendo lwange lwa kusoma. Nali ku Kisasi College but that man is a father. He's a father. Yali ensonga lwaki nazaala omwana wange omulenzi namutuuma Latifu. Alina ensonga lwaki namutuuma erinnya Latifu. Nali mutuuma lwa Honorable Latif Ssebaggala. Batono nnyo abakimanyi ku ekyo. Era ne nali ngenda ograduatinga natwala kaadi oyita abeerewo njagala omubuulira ensonga. Yaliko emikolo mingi nnyo teyatendinga. Mwagala mu kitiibwa bibiri, ekyo kimu. Ekyokubiri, omwami oyo abeera ssezaala waffe. Abeera ssezaala waffe era bwe nti bwe ngenda okwoweera Haaji Bakaluba munnange, mutabani owange, kibebi kyange, tudduukire Kisasi College. Tujjukire nti munnaffe eyo famire gye twajjamu mukyala waffe Shamiya n'abalungi wa kuno. Ye famire gye era we twali tugenda okukyala nali mutoototo, nali ndi mu secondary by then, nali mu senior 4 ne tugenda ne tukyala bakagawo mugenzi Ssebaggala yali akyali mulamu. Tugenda Kisasi ne tukyala. So kati ntuuse okusapa kwange Haaji ati munnange Honorable akubye omuwala nga n'agamba tukole tutya tudduukirire college anti yayidde. Kisasi College yayidde, yeetaaga mifaliso, yeetaaga blankets eby'abaana bamuzira kisa. Kati nze ngenda kwekwata ne mutabani wange Haaji Bakaluba tudduukirire famire, oba eri famire yaffe, aye tudduukirire ku ssomero gye nasomera Kisco, manyi tugiyita Kisco, Kisasi College ffe twagitanga college, ndi ku college. Kaakati bannaye tudduukirire omulanga naye mwenna eyasomera ku Kisasi College nkusabojje. Meddi oliriddawa mwafuna ku ssente, college yayidde. Mukwano gwo Mawaazi aliriddawa, wendijja banyumiza emboozi ya Kisasi College. Mukwano Mawa oliriddawa, college yayidde. Bangamba oli US. College yayidde tutaga mifaliso. Doomu eyo mugijjukira bulungi. The boys, doomu eyo mugijjukira bulungi eya college. Kati mpakoola waliwo yali ani mwali abalenzi 3 awo. Waliwo omulenzi maama bamutaniita erinnya liŋŋenze naye nga mwali the free boys, the Kisasi College boys, naffe the girls of college. Kaakati muliriddawa, Farid oliriddawa, maayi ndowooza gwe wadduse dda, ne Musereke wadduse dda. Edgar kaakati muluwa banne college yayidde. Ndabidde ku bantu abo oba amanyi asomerako ku college, genda mu comment section oŋŋambye nti ne gonde mukoowole yaliko ku Kisasi College. Bannaye mujje tudduukirire essomero lyaffe lyayidde, doomu yaffe ye yayidde. Mujje, nasomerako ku college, nasomesezaako omwana ku college, mukwano gwange omwana asomera ku Kisasi College, yasomera ku Kisasi College. Tugule emifaliso bannange, funa bayinza okuba nga yandibaddeyo naye manyi ekintu ekigudde obugwi. Ekintu kigudde obugwi, takitegekedde, tekibadde mu budget ye, ate takisuubira, ate abaana balina okusoma.
abaana balina okusoma. So kati ba sweetheart ntagengera buli muntu yasomerako ku Kisasi College omugambe Queen Mother akubye omulanga nze nsosa nempita abange ebyempise Haji Bakaluba nammwe abaana b'emmenya abaliko eyo mwenna mujje tudduukire Kisasi College naye lwennadda banyumiza ku story zange ez'okusoma kati Charity oyina kawateekawo awo ndibanyumiza mayimawa Charity sente muzirina buli mwana eteeko mu Kisasi College alina sente essomo lirimu omukisa kati nasomera ku Kisasi College mukwano gyangu oyina mukwano gwo oba neighbour nga wawulira nti asomera ku Kisasi College olina neighbour wa maama w'omwana yasomera ku Kisasi College nduukirira college essomero liba naye lyatusomesa bulungi lyatukwata bulungi ate ntasoma ya girls omanyi bwe nava ku Kisasi College nengenda kusoma ya girls kati mbadde ate ntabise ebintu kati ndi kuba Kisasi College Kisco banange mujje essomo lyaffe eryayidde teri afuna kizibu teri accident ebeera era nga mukiwa nti accident kyo kyatuuse bonadde batandalaba video gyesobola okuteekayo then nteekayo eno nga naye akoowoola abantu abasobola okudduukirira muyambe ennabe yagudde abaana baffe balina okwebaka naye nga tulina okubeera nga tudduukirira omwami ono Honorable Lateef Ssebaggala mbagambye musajja mulungi wadde nga tulina bwe tutakwataganira bulungi mu byobufuzi nako nkogedde naye tekimuggyako kubeera mwami mulungi tekimugya kubeera mwami mulungi mwami muzadde kyensinga okukkaatiriza mwami muzadde ddala era badde nali ndi mu senior 5 nagamba kendizaala omwana omulenzi nja mutuuma erinnya lya Lateef era nali mutuuma nina waneeno omwana wange Engineer Lateef nali mutuuma naye ngeri nnya nalijja ku mwami oyo ndibabuulira lwaki nali mutuuma lwaki namwagala besides nti nno toyinako akakwate baatuwa omukyala naye saamutuuma lwakuba ekyo nakimutuuma nga nze nga nkyali ku Kisasi College nekyepromisinga nti bwe ndizaala omwana omulenzi ndi mutuuma Lateef naye soba mutuuma lya Ssebaggala kwati yali wafumbe naate ffe tuli bafumbe ate waliwo ayinza okugamba omanyi abantu abamu mulwawo yinza okugamba mbavumye emutwe omuzo bitegeere bati ate Queen Mother oli wafumbe Honorable bafumbe ate omugaye mwami omwana yafumbirwa mu kika kye nedda mutabani wange Bakaluba si wafumbe Yasindi Bakaluba si wafumbe ye yawasa mu famire y'aba Ssebaggala muntegedde bulungi kati kanve wano wali okunoonya ku Bakaluba ono tulabe emifaliso egyo tuguleyo ng'emeka ate nno wano olabira obuzibu nga tolinaawo ba Obbi ne ba Oggi nze nkoyodde ba Obbi bange ne ba Oggi bange mbamanyi mwenna mulina ssente abasinga muli US ndamanyi abasinga mulina ebiduuka mu kibuga Kampala abamu muli balooya mbamanyi abamu muli basawo mbamanyi naye nga ffenna twali ku Kisasi College college yayidde kaakati tukwatagane basutaati tubeeko kye tukola kati nno byannaku neera njogera nseka nze munaye nsimayirenga muye ate nkole ki mulanga gwaggulira Kisasi College emifaliso na blankets essomo lyaffe eryo lyali ddungi nnyo lyali ddungi ddala mubeere bulungi tusisinkane ku college